Temwatu abakulembere eggwanga erya Uganda omuli Jeno Yoweri Tibwabura Museveni n'aba baddukanya ekonomi ey'eggwanga erya Uganda we bataaka kanyema mpati eggwanga bandirisuula mu katyabaga olw'ensonga nti organization oba ekibiina ekibadde kiteeka omusimbi mu ggwanga lino ekya DGF ate kya ddaaki mwatu oluvannyuma lw'okulangirira nti kigenda kufuluma oba kyalekedde okuvujjirira omusimbi simbi mu ekonomi eyeggwanga erya Uganda mwatu okufuluma kwakyo ate abakugu bagenze okwanalyzinga obukola embalirira nga kifulumye omusimbi gwe kigenda nakyo oguli mu lino eggwanga nga gwakyo mwatu omusimbi muyitirivu nnyo omusimbi guli mu trillions guli mu trillions of money oba obutabalika Kuprogen Media ate mwatu mba nyingiddewo okubanga te nkuwa updates kafulu na gambye mwekali kansumbua na yetu jia kutelera na ye chikulu kasta tufuna information yeno na inga na gamba video soka ngano jilaikinga ati mwatu netubanga tweyongera yo Jordan Abdabi Dubai Kuwait Uganda Kenya Tanzania Burundi Rwanda mwebali kubanga ate kumukutu kwe muli muli big nyo tubebaza okubanga ate mwa subscribinga ni munyiga na kade ensonga zibaza maulire mwatu zemba nkutusiza ko esawa zino eranga obutakuluisa obudde bo bweyongedde okudda kubunnaabo mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma ate bamusiga nsimbi bano abamanyiddwa nga ba DGF okuvaayo emabega kawo storage nabawa nga balangiridde nti ngaffe mu ekonomi ya Uganda tetukyaddamu teekamu musimbi tetukyaddamu baako kintu kyonna kye tuteekamu Uganda kiganye era naffe katolekere tufulume naye abakugu bavuddeyo ate mwatu tegereza ensonga zino ne bagamba ekibiina ekyo oba kiyite organization eyo omusimbi gwerina muline gwanga nga muyitirivu werisalawo organization yeye wesalawo kufuluma ate boyinga bagenda tusulira ddala eggwanga nga ligenda kukirira ku speed y'ekitalo olw'ensonga nti DGF wano mu ggwanga erya Uganda erina omusimbi muyitirivu nnyo oguli mu butabalika egenda nagwo oguli mu butabalika oba ziyite trillions omusimbi guli mu trillions of money gwegenda ogenda nagwo ng'efulumye eggwanga erya Uganda ekintu ekyeralikiriza abakugu ne bagamba baba kyonna tukole ekisoboka alisti organization eno tujegayirire ebeko engeri gyeterezaamu embeera jukira organization zino ate mwatu zavaayo nako emabego mwalina endala eya Netherlands emanyiddwa nga NIMD bweza vayo ne zigamba nti okuddamu teeka omusimbi naddala mu iPod eyatibuhabulwa eyeraga nti egatta ebibiina oba ebya political parties ebyenjawulo bagamba okubeera fair ku side entuufu nupu eyina okubamu ekyo ekintu ekya iPod ovuki aba nupu bo baali bakumba kwerima ne bagamba tibuhabura ni wazina esawa 20 tebasobola yingira kyebayita iPod kubanga kiri kifoche buli lwabeera n'abantu ngaabo omuli political parties endana yokubya nabye ebifaananyi ate abantu ebweru w'ensi balooza omusajja ola akwatagane political parties kitegeeza embeera eri mulaala kati bino Bobi Wine byazuula nagamba ekibiina tetusobola kiyingiramu omusajja tuba tumuwa credibility y'amaanyi okwongera otutuula so mumbere yo ebibiina bino nopu weyaganira ddala nekomba kwerima nerumejiko ate mwatu n'ebibiina bino nebigamba omulimu gwaffe mu ggwanga erya Uganda tegukyawera batulugunya abantu ate fa ababateeka mu sente kitegeeza tukolagana n'abatemu so katusalewo tudduke emisinde naye ng'ate ekya DGF okufuluma eggwanga erya Uganda kigenda na butabalika oba buyite oba ziyite trillions of money eggwanga liragawa Kuprogen Media likinga commentinga era subscribinga.